Webale muganda wange gwe na eyakomedde ku Child Media TV entabiro ya mawulire amannya Bogere Julius okutusaako updates nga bwe zijja zibeerawo mu ggwanga. Bwe twogera wano nga tuli mu bitundu ebyolubaga era nga tuli mu kubanga tweetnensinga obanga tulaba arrival y'omubiri gwa jjajjaffe mu byobufuzi oba kitaffe mu byobufuzi omukulu Dr Paul Kawanga Ssemwogerere. Era nga twogera omubiri gubazze okubanga gutuuse ewaka abantu benga bagukubako ku munye esembayo n'oluvannyuma gutwalibwe mu eklezia gulenga ate gusabibwa. China jukira nti omwami Paul Kawanga Ssemwogerere yali senkagale w'ekibiina kya Democratic Party era nga alise kuyita regional wakyo okuviira ddala emyaka egy'enkaaga era nga omu ku bakulembeze bayinza okugamba nti bayinza kubanga bayisibwamuko amaaso mu ggwanga lino Uganda. Yavuganya kuba pulezidenti ebbanga eriwera era nga asooka okuvuganya kuba pulezidenti mu 1980 akalulu ako kina jukira nti kakwatibwamu omukulu Dr Apollo Milton Obote. Child Media agendagenda maaso nga batuusaako enteekateeka zonna nga bwe zigenda maaso anga baagalamiza jjajjaffe oba kitaffe mu byobufuzi Dr Paul Kawanga Ssemwogerere onako wencha wali mu bitundu ebyenkumba.